You guys come this side, eh? They come this side, yes. Ready. Director wanoku Mase Child Care Ministry atulabirira abaana abali abandoned n'abali ku street tuli basanyufu nnyo leero Fresh Kid azze olw'ebirabo byatuleetedde bannange maneja we ne taata we ne famire bane tubakubireko obugalo nga tubeebaza mwebale nnyo kubanga muleese ebirabo eri abaana bano abatalina mwasirizi. Mu baana abali wano kikwata ku baana bano bamuzadde waabwe nga gyali tuli mu kubanoonya tusaba ekirabo kyoyinza okuwa Fresh Kid kiri ka video kano kasindika kagende viral tusobole okulaba abazadde b'abaana bano babe nga abaana basobole okuba nga badizaitirwa ne bazadde baabwe Thank you everyone for coming. Happy birthday, Fresh Kid. Otinike obali nnyo omulamu gw'okolera Fresh Kid. Fresh Kid yasazeewo n'agamba nti birthday ye tugitwale mu baana bano abali wanewa Pastor Bugembe abaletere ku birabo. Naffe tetwawakanye tugamba tujje tubeerewo ku lw'ekyo. Era tugenda kukola bintu bingi nnyo, tugenda gabira abaana birabo na kusala keeki. Mpozi Fresh Kid yagenda kuba kayogereko eri abantu banyonyole naye ate naye bw'atuuse kubanga ababuulira emyaka gy'omwana gyeyalina bwate naye musajja omuzadde yatuzalya sereko amanya Mutabazi Paulo taata w'omuyimbi engeera mwe mukimanyi ntuuse okusiima kwange eri sookera ddala ba midiya mwebale kujja ne mwefiiriza ebirala byonna ne mujja wano nebaza n'omukulu Wilfred nanyini home wene erabirira abaana nti weebale kubeera na mutima ogwo era weebale teekawo ekitongole kino okuyamba ku baana abatalina ku mwasirize kyatukuteko nnyo ngaffe ne tutugamba leero birthday y'omwana ono amazaalibwa g'omwana ono katukolewo kyalite tulabe nga tukwatizaako ku baana abano abatalina mwasirizi tutoole ku kitono kye tuyina tubawe nabo basobole okubeera nga bayita mu mbeera ya korona nga bw'omanyi naye nebaza MC Edi omulimu gw'okola ku Fresh Kid Uganda Potenike Bwongo ozine nebaza n'abaana bonna abatukwasizaako okulaba nti tutuusa omukolo guno wano we guli mwebale nnyo mwebalire ddala sirina bingi byakwogera wabula nsiima mukulu Wilfred naye okusiima okujja okukyalira abaana bano omwana Fresh Kid agenda weza emyaka 10 olwaleero gyaweze yawezeza emyaka 10 olwaleero aba media mbebaza okuba twatandika Fresh Kid nga yakajja zenja bagamba nti media yeyamukola yeyamuleeta paka kati era tuli basanyufu okuba nti ne saa zino bwe tubayita nti waliwo birthday mwena muzitukira mukuba muzze bangi mwebale nnyo mwebalire ddala
Elanga fresh kid ane pia bingi byagenda okubawa okuva ne miyaka 10 ke jatandise. Sigade nze 14 ke bwongo. Nenga maliriza ntumira kuba kwando bafe ba best friend. Ba best friend ba fresh kid Uganda. Basingo okwagala era basingo mwagala. Soka ntumira omuchala Betina Namukasa omuyimbi waffe omulungi. Ye yatubadde keki jemula bawo Betina Namukasa. Mkwano kwa fresh kid dala tasobode kuja kubeerawo naye ali naffe mwoyo nkimanyi. Ne neba za Nakazuwe Farida Bruno K na buli omu bannange Farida yatuwadde ki iyi yaka tubimenye tubimaleyo nti tutegende wa cake cake tozirabanga ziri biri okay cake yemu eri side za wale liko microphone n'ekifaananyi kya fresh kid evudde wa Betina Namukasa okuva mu New Eagles tuyanza nyo tuyanze cake yayo kubiri evudde wa Farida Nakazuwe yajimusubiza ku program je twaliyo ku mwasuze mutya natugamba birthday wetukira fresh kid muwadde cake. So hiyo keke hiyo kubilize keke za mula bao. Toyanza nyo, toyanza egi. Bruno kwa fresh kid. Ya kuzechi. Bruno ke mkwano kwa fresh kid. Atengo shumanyi Bruno ke mkwano kwa Farida. Yeah. So wanaba haba kwano be. Matai nacha ya kuzeku luna kuruno. Nedda. Muganda wangi. Gucho umanya nawe inacho ukoze. Nange ni nache yunkoze. Na buli umu atari wana ya Bruno ke ya jistude na ajire. Farida wa ya jistude. Lacho chukola wote yo. Tuli ku birthday ya. Ya badajukiza Farida. Abajitambuza bajita babaita bashuwa mali. Shuwa ma transporters babibi yakoze. Buno kana byakoze. Eh. Tuna bimanya. Fresh daddy ugana tusobola bola ko. Okay. Yeshua. Mi birthday ya fresh. Obukalo. Bwana ninga kinene nnyo. Ogenda okuwangalira mu ndongo yo ogikubire ddala paka kukadde n'emisomo gikwataganye bulungi tosa mukono katudiremu mu luzungu katudiremu mu luzungu tata fresh no the way I have talk Gay.